Okay, all right. Mikono jaffe mwenna abali mu nsi okutwaliza awamu, abali mu Kampala, abali mu Kenya, mu Rwanda, South Africa, Africa, obuvanjuba, obananyogera paka wa. Mikono jaffe mwenna tubalamusiza. Twebaza omukama olw'obulamu bwatuwadde okubakuuma nga mukyali balamu. Kwe tuli wano Flashlight Channel awamu ne ARKRICH Media. Tuzze bbaweereza. Naye ate olwaleero tukoze show ya njawulo. Tulina abantu ba mirundi ebiri. Abantu bano bonna bayivu kye kisooka kuba tebagenda okwogera byonna babinako evidence ne source of the evidence just amanyi ne babinako obukakafu omuggo bayita Tamale Junior ali ku mukono wange guno ogwa ddyo ate ku left kuliko njamuteka senior player deputy general secretary owa secretary general Butu yogira bitwale bijja nedda obwa general secretary butono hey. General secretary abamuwandisi abamuwandisi ne secretary general aba chief executive ati nakona nafuna ka another introduction kusinga cheyogereddeko echo cha nakwatu ga kwebuza bintu byanjawulo Uganda edawa oluvanyo kwa wagubaita omuchala alitwa Rebecca Kadaga geto tumanye omuchale ngwanguli Abada yogera buli muntu navunna mabwati. Nebo agenza okuchona ku rwajjo. Ngaba masudde tali. Basudde busuzi ngaba mwinga bonoku bakawa no suleri na fetwebuza. Kakati twetaka kwebuza ako junior jatera okugwa mumanyiyo agwa munnu. Ono senior player. Agweri abambala za bulu sigwayo. Eh okola ki? Nze nzirukanya FDC. Ono omuddukanyi ekibiina kya FDC nange kamakwogera yonangwayo guno omukono guli eno guno guli eno ekyawakati nzaamayi gye kigwa ne twebaza omukama olw'obulamu bwatuwadde keep subscribing ku channels zaffe bethaw n'omukulu kaija ayina channel emusobola mufunira programs ze zemba temusobola okufuna ku Flashlight amu ne ARKRICH kwetuli tuli mu bbaweereza Onako olwaleero nga tugenda okwogera ku bintu bingi ate nga byanjawulo. Tugenda kutandika ne Tamale Junior buza kuba tulaba. Abakiraba nesimye nnyo okubeera ku National Secretary wa FDC Omwami Kaija bwe nali nga nkyasoma e Makerere ndowooza nali mu ya Wano. Nanyumugobereranga nnyo. Ngakuba nenyumirwa nnyo programu ze ku NTV yao ku NBS bainanga programu yabeeranga buli lwa Sunday Neba sajja mivule na ye neka banda eranga njigoberera nnyo ono yajanga mu nnyo ku economics erabi yasoma erabi yasoma sajja muyipu ddala agase gase bita bya Uganda yomu, by the way my internet is mu Uganda and twina politics wo kulonda aba muita batya election politics naye ata abantu ekisinga obunyi mu Uganda we don't respect knowledge abantu abagezi Tinga mwami kaija atebe wandisanze nti bali mu parliament nena kuzina abasinga okuleekana abasinga okugaba sente n'abasinga okuyimba be basinza ato okukola ki ogenda mu parliament so ate abayivu ne basigala ebweru ne basigala ku mativi ne bagenda nga baggwirira n'otalikaga muntu muno yali ayogera nnyo naye gato tukyamulaba naye ng'ate amagezi ge tegagenze mu kifo okuyamba society Okay. So ndi musanyufu nnyo okubeera wano musajja amanyi bingi baludde nnyo mubyobufuzi era mu respectinga nnyo. So oyigiddeko ono is among your key yeah. Mutabani wange. Nnyo. Mukulu Kaija. Buza kuba tulaba. Anja kutwala omukisa guno okulamusa abannaffe we tuli mu buwambe. Bannayuganda abafaayo okwagala okumanya ebigenda mu maaso. Ne kati mufeeyo okumanya ate mu bieko bye mukola. Kuno obwambe we tulimu ntandise okutya tuyinza obbulwamu bwe tubale tukoze bituyina okukola etuli mubikola mangu ddala nsanyiza okusinkana mutabani wange ali naayina kuba jjajjange naye kati ye asaba kumpali ataata akati nenfuga taata we nga ate lwakuba teyanneebuuzawo ng'agenda sayidi eri tubale tulina ebyaffe bye tuzimba muteekateeka nebyo mwagaza kuba nze nali mutegeera nga nze njagala muzimbe kateri gye yagenda bamutuusa mu kisaawe
kati sibe tefutefu ate kumuzimba. Alenze na inyo mzinga ntia kolaboti, kati yingira kati. No, mayigo laba umusambi nusango, urusi numusambi sango umrizavinga. Nunga ntia jine mpire jida kuto jia kujisamba. Ngo, o planninga gulio goma? Yes, wana da, tuya gara mu draininga. Kumalamu waluwa abasambi abafide ku myaka 2 mwebiri. Waluwa baitanga ba new Messi ni batatuuka. New Ronaldo ni batatuuka. New Baggio ni batakola ki? Ni batatuuka. Ekwanga bawulisa mwana ndi ro najja kusanga nga saba baba najinga ni baba kamulanga bachali bato. Naya bika. Nega kandi omusambi bwasanga ategeera ekiroto kye. Amuga nti agu tojja gusamba gwa pressure. Naji mujjako. Naga guno jja kujja mweda kya 10 nezi 15 guno jja gusambira ddala guno jja gusama ki akaragenda okutuuka wasana okubiranga ddala nga akuze so management yeyamba omuntu okuvaayo obulungi nakulumu nali nsoma ekitabo kyane kya Kazola Better Betrayed by My Leader yagamba nti mwai mu 7 bwe yafuula jeno muntu amekomanda miaka 27 agundi Professor George Kanyihamba Justice nagamba ndi mwai Museveni aso mwana wa munne kuba yamubusa zi ranks okumwa rank ya Major General Fukame Commander yaina nebira experiences nyingi ziyali yetaga okuyiga okumutuusa ku office singo obunene mu maje namubuza pyu he so naga era kuganti if you sons are challenges, you know, sinkana. Nga in experience is that more, kugenda ku top. So, nature change okukola obubi. Wona kulumba le baduga nti ntola wakati abana abamu abakeddo kufuka bempi. Bwafuna ekisanya kimu na agwa. Bwagwa gwira ddala na kawansi. Takomao. Ani ayinza okuemploying omutali MP. Nga weko lele vidi. Bichivi experience chichi haba yafunye nchi. Uluso obusene nga tebu kula chi. Na tebu mara. Kebuwa weze. Hakari wali kwa nini. Fuma MP yaka. Haba beda baru gezi gezi. Bama njira sitting allowance. Niba tiba inachi bakoze wakula chi. Baba sasura. So nga nukanti haa. Weta gano jangu olinya. Ibino bifuna kubudebuo. Hakari soka ngotu nulenga. Mchala Kadaga abadde at that helm. Okuva kina na mwenda. Jemiaka asatu mwebili. Togula mafuta. Togula motoka ya kutambulira mu. Togula airtime. Togula air ticket. Yanyonyi. Byonna you have been provided. Bikola ki? Biberao. Kanakera kumachaga leero nagenda ku petrol station. Omwana amugamba leta sene tekemu. Tulikadi ya wade kula chi? Ya wade kula. Ya tulabutuzi. So nti, chike na ujia kade esazi nungo ulida, emiaka jio ochai nebida hivyo kukola. Ubadwe chetaga. Kade wa kusurao. Fetuwa ina eri ya kategaya. Ya kuwande, mwami msewe nguya musura. Nga badama nyi day life. Na kwa tomu ya tuka petition na kwa tomu wana mwami tuwa lebidi. Mwana amuganti, eje mituwa lebidi, jetula gaga mafuta teka kula chi? Ezo sende zona. Karibuza mwa M7 omubuze. Milioni ya sente ezito wa chienkanachi. Tachimanyi. Amanyi bagule soti. Waimi yanga wala mweze soti. Bagule ya mguli. Ubagule sawa. Ubagule ya mguli motoka. Soti. Noba nga tobi kula chi. Nga tobi nini yanze nyone yanze inge. Okay. Oigubaita mkuru kaija. Kakati kuna tanka direct. Omanchi liwa unako rwalero. Tukubaganya birozo. Okuva mubantu abenja ulo. Abato, abakuru, abamu na abo betuloza wa sukumi yako kumiaka jitu singako. So keko na Juni, mpola. Juni, omanyi omuchale guvaita alitwa Rebecca Kadaga. Fena, ayasoma ataso mumunito no mnene, fena tulese mchiyongo bero. Aba singa, chitegeza achi, eriensi yafu Uganda. The speaker wa Uganda, Rebecca Kadaga, aine bironji biyakole degu wanga. Ate wao waliwo n'ebimulemye gye nzikiriza nti bw'otunulira sisitemu yaffe naddala obukulembeze obuliwo
obwa NRM, obwa opposition. Fena tujja mu bifo bino okulaba nti tu improvinga ku mbeera z'abantu. N'okulaba nti abantu bafuna ebyo bye bateekeddwa okufuna. Naye nze ekyensinga okutunulira nti buli omu ajja n'asavinga n'agenda. Okulemera mu kifo si kirungi. Naye byonna ebyayogeddwa ku sipiika, nze singa bampadde ensonga, nze omu kubalowooza nti abadde ate alina ebyokukolera eggwanga lino. Rebecca? Nti abadde ate alina by'asobola okwongerako, okuteekako ettaffaali ku ggwanga nga lyabadde ataddeko. One, Obusoge yabadde alina gurupu gya commanding ennene emukkiririzaamu okutereeza obwa kyabazinga ate nga n'abasoga bamuwuliriramu. Ndowooza ekyo ebintu bingi nti waliwo abantu mu Uganda muno nga bakulembeze naye ate ng'ebitundu byabwe bayina tribal value gye bongerako, nga bw'olaba omulangira w'ekibuli Kungulu jjajjawo Obuyisiraamu mu Uganda. Kaakati nze nandirowoozezza nti mu gavumenti eno nga gavumenti ebanga ndabirwamu, buli omu alina okwerabamu. Ffe tuba tetwagala nnyo kwogera bya tribe, naye mu politics wa Africa tusigadde ne tribe n'amadiini. Nti nze nandisubidde nti okujjibwawo kwa sipiika Rebecca Kadaga si yebadde tayimu ntuufu, olw'ebirala byasobola okwongerako mu society. Naye ate ne ntunuulira engeri gye baamututtemu nayo teyabadde nnungi. Nandirowoozezza nti NRM oba eggwanga yandimusiimye nnyo ky'asobodde okuteekako. Naye bw'ogenda mu seeke, ffe tukimanyi seeke ezo zibeera pulojekiti z'abantu. Singa ababaka ba NRM baagenze mu kokasi ne balonda ne basalawo, yandibadde kirungi obutaleeta bayasi. Kubanga eriyo abajja okitunuulira nti Museveni ye yamugambye akole ki, Museveni ye yamugambye kino, Museveni yadde tamwagala. So okuleeta neutrality because mba temulonda sipiika wa NRM, mba mulonda wa ggwanga ki yonna. Ate NRM saagala kuginenya nti yeyina majority, so saagala kubanenya nti lwakuba nti balina majority. Kubanga kyo bwe kiri era be bagiyina. Kati bino bye babadde bakola mu pate yaabwe bibadde eribbo. Naye nga sirowooza nti n'olanya gwe baleese naye alina ekyamakulu ennyo kyagenda okwongera ku paalamenti. Sooka okomawo. Ye Junior alowooza talina kyamaanyi olanya kyagenda okugeta okutugattako. Bw'olowooza Mukulu Kaija, General Secretary. Secretary General. Nati njaga ebivule bino ebiri bivule. Neda anti kweri amanyi ate nga nange wenna enzikiriza mbo eba misrepresentation. Kati tugenderawo. Gwenga omuntu nga tonaba kwambala suuti ey'ekibiina kyo ekya FDC. Tufiiriddwa oba tetufiiriddwa okulaba ayitwala Rebecca Kadaga obutaba mu Parliament? Obutaba mu Parliament mwali? No, obutabaira speaker. Nga tagenda kuddamu kubeera chair of that seat. Kati ankubuulire. Eggwanga lya Uganda mwe tuli mu buwambe. Ani yatuwamba? Mwai Museveni n'akakundi ke era n'omuli ne mukyala Kadaga n'olanya. Kuba bonna ba vice chairperson be NRM. Bonna ba seeki memba. Eno gavumenti ezimba nga Communist Party gy'olaba eChina, North Korea, Cuba n'ezifaanana bwe ziti. Kibazimba. Neero akuwa penalty kye yabakubye ali nalabye neebuuza kale ebigenda bya Museveni bizibu. Yaleese sipiika kasi Kadaga we NRM. Munayo pisa awedde ki emirimu. Dindako. Yaleese deputy speaker nga rutise za FDC. Gwe simanyi nti bw'omutuuza wansi obulungi n'omubuuza doctrine ne value za NRM oba azikola ki, azimanyi ng'asobola okuzinnyonnyola. Kati yatulaze mbu okuva Kadaga kuba Kadaga yoye NRM kikumi ku kinnaakyo era nzuka 2016 bwe yagamba yabuuza onoolanya yali ludda wa nga tuzimba NRM, si bwe baali mu UPC nga batutawaanya
Nibagambo oranyi. Hey! Naga sinza kufuganya na oranyi. Oyu wa UPC. Biri kumi na mkaga. Biri kumi na mkaga. Gasa chisanya choku. No, biri na written. Mwibali bakula chibi yetu wala. So, naba awechi. Bwatu kati akulaga. Dibova kadaga. Abadama ze kuwa speaker miaka aga. Abiri. Abiri. Kubanga deputy speaker. Bwabeda mchea. Aba speaker. Miaka kumi. Katibaguru minzeyo muntu. Gwogama nti wokewe romu saa igwe. Usange inaremu. Nanti president wazamu ni ya wakama. No muntu omulala ya dagara omulala wa deputy speaker. Thomas Taibwa. Neyali youth winga mwefu disi. Beyamuwa bagenzo kube cheyo. Nato batu gamba kategori. Baga ma FDC mulikabi naka NRM mkoti omo. Uriya abera musiro. Hey. Genda maso. Iyo abera musiro. Gendu gende. Kubanga. Toina FDC nebiye imirideko nebiye isemu. Pojite chibina che NRM. Then wachi mantulamu FDC. Wachi sababu finance. Abamba buza. No ni mkugamba. Kubongo wenyina. Nebiye manye. Naliba demiso ya finance. Nganjina biye nkola yu. Guruza waliwe bansinga. Kubali wadoga mbu yenu yerejula. Mbu yeri yekurimu. Ni abali yenu yekurimu. FDC yekurimu. FDC yekurimu. Nebo tuloza ku Uganda. Yanja ulo. Katingafi ma ideology ya fetu gamba. Tuagala government yentono. A lean government. Mwai Museveni ya gamba. Ayagala government ye nene. Tibuli omwamu tekemu. Buli tribe ebe na ajichikirida. Buli simanya buli dine ebe na ajichikirida. Ma ideology ya fetu gamba. Tuagala emisoro nga mitono. Low taxes. Sigamba fute low taxes. Ejisoboka. Mwai Museveni ya gamba. Babongeze michi. Emisoro. Eziba differences. Ma ideology. Fetu gamba. Mu investment. Nti a government ye ino kulidinga mu investment. Like ingano otandika o factory. No jizimba. No itaba Nansi ni bagula shares. Ni bagula kabaji owninga. No gea no zimbe ndala. Nti olo you empowering people. Government ya Museveni ye gamba. Chibaita investor ba inakubanga mguira. Oye investor. Those are fundamentals. According to Mr. Tuhavu. Yes, waita investor. Wina kubango zo. Kira katino ya mbala maski. Nga ya mzungu. Wina investor. Banaga mwempe chizigo mwenje. Hey. So those are fundamentals. Yes. For us we believe in a one Uganda, one people. Ntibuli Munnansi. I know mugabo shareholder wa Uganda. Omugabo kwa ino gufu namo. Government ya mwemu 7 ekoli da batono. Dr. Wasi jijatilo kuita, yabo Uganda, abako, nabe mikuano. Bona betrori yao. Kaduwa genzo kula kutesa, buyavu de mparlamenti, ne mkabi nilajia kupeiramu, mwalawe ya ingideo. Mwalawe umulala, ambasada, consular, wa one of the countries, no mutabani. No mutabani? Omutabani omu, yomu kubakulida maje. Gundi Muganda we, yomu katikuwa wandika gundi cabinet. Ila katikuwa umuwa yambuka guru. Omukuru wa mkule chi? Amrozeko. Nanga mkuru nzika. So, eyo. Yenja uro. Fejetulina. Fewafe. Buli omu fedetulina seke. Temila sote executive committee. Fedetulina seke. Fe buli omu osobola okujja n'osaba kyoyagala era bagambo ekimwe kyawanyiza FDC to over democratize FDC ridengulu. Yes, iri manga kakati yabadde leading no deri manga yabadde leading opposition and no what is opposition nsiba no kugamba opposition is sikaija. Opposition is ge masomira mabi zengudembi ze marwali ramabi ibantu abataina milimu. Yes, omwe mukurashimbo zachine chibuzo.
Nazali banga maiti gambo tsunami yes. Opposition yes. Tuja kutereze engudo opposition tuja kutereze misoro opposition no kalika kalika nkulage opposition no kalika nkulage abamwa abajega abatamayi bichibye tukoledde gwanga lino siri omukwabo sebe eh toli omukwabo eh mubiri mugumu before biri mugumu singa kati wano tubaza abo musoro labiriza cameraman tebatusanga no sinagusa sola eh baje kwata jake yali campaign ya fe echo chakolebwa ichakolebwa awo twebaza mwebali wano makerere eno yali egenda kufukanga ataina sente tali nyawo nitugamba mwai mu 7 osaga fibanaga nabatu obuyinza tugenda kuongera numbers era kati buli government yagu nakula chi etukimusuza mu manifesto tebiri mu mwagamba 15 yagamba mutwalo najja na agamba ko sharing nti bonage nanga mu dwaliro unasasulanga bonajanga nugamba se omuntu awo musoro taina gavana bobo mu mukole chi muwe bobato mu atokola chi tomuwa ko sharing nevao nitugamba mbo waliwa abakadde bano abakoledde gwanga lino ne bakola nenga tebakola mu government kufuna pension tebakola mu corporate organization kuba na sendeza NSSF abo bakaddiwa bo basasulwa batya nitugamba tujja kusawo sage sendeza abakadde mwaye mu 7 bwageno kula abakadde batuchakalide ko balaniso kutuzinya mama zina nabakola ki nabawe ebiri ebiri tegiri manifesto ye no kulaba okuza ebina byeyofuzi Dr. Besigye yasobola okubabya mubiri bugumu nga bamugamba mbu ali out of order yalize mu NRM ndozanga seke bamulonde okumukiriza okwesema ka president naga mwagambye no system ale system ebirita seke mukuru kaija tukikuba so tuze bye tukoledde gwanga lino no kutuuka wano mabiri okusigalawo mwageza kuna nkode bajili ali yes ene nokuba ko indi awareness ne banayuga rawo kuimirira okusonga mwa Museven yeri ati sasebonga yocha so ndi tukoze omulimu munene tuizo okuba te tunatuka biteka mu nkola nego bayito wa manya akukozesa era mwebale kumukozesa nguda nyinja azu omanyi kizibu nyo omuna Uganda gwa tulabatema abatuliza kizibu nyo okay chichangu there are people who still think that FDC was a part and partial of NRM amacho bagrabwe batonti babagambanga tsunami mbunga bese jagenda sina ko evidence babagambanga simanyi tugenda kola wetu atenga kugamba rational charge ja chize ko mu bantu ngabagamba tino FDC aliba neda njagala kubuza chiche tugambye okola etachikola butuga mamu encheryo demonstration ngekolebo tukera ku ngodo ekolebo era tuinza gamanti ku mane tugenda kwekalakasa Kampala una sigala nga lino tuveyo era olaba Dr. Besigye kiyagenze nagenda ko mu America Uganda eringo izo gamanga nsirifu bali baloza mukulaira mujali bagena olaifa nga musajja ali New York yagenze kula mutabaniwe ali Harvard butwagamba so, wokutuwaka you still believe yes no is still a threat gendo obuze no he's thinking and for us tubala go tulinde ko tukoma mu field so watuga amu encha tugenda Masaka otugana buki twalaba ne president wa myatambu za yes amri yake banayinga na kibatukiriza muteriche tugamba kukola ne tulinde omulala akikole era bwenveeka ne nkola ki kubanga botulinda nti no yachari mwaka nzegwe mazeo kumaya mweje miaka abiri nga seba seko mukomera babade ko mukomera omwaka na gugwa ko sigumanyi nga togenza ko mukomera sigumanyi wali jana na male miaka ena nga buli Christmas injili ya mukomera ne male mira le miaka esatu nga buli Easter njikola ki are you criminal man I am not a criminal I fight for freedom I want to be a free man so freedom leads you to prison yes because if that is the price to be in a free world for myself and my children I have no problem ichisikina ko buki tude ku nsongere nga tugoma nga so tanka wa KADAGA juni wama nopu enguru jeri enguru bateri mu kino sentegeza nti
buliijo tumanyi the leading opposition ebadde FDC mwabanu kumajukuja ettali okujukuba ettali wa maji katikati jeri mukali ano leading opposition bagenda kuvaa no actually nze je single aba nami kaija nga bwayogedde nti opposition tezibeera party mwabula ebintu ebibeera bikola ki biruma abantu abantu abasinga obungi bali mu ntalo z'ebibiina nene beerabira nti nze ne mwami kaija tulina olutalo olwawamu bakulaba nti obuyinza tudda mu nsi ey'amateeka ensi erimu amalwaliro ensi erimu amadagala ensi erimu abasomesa abatali disgruntled nti bajja genda basomesa abaana tebasasuddwa so ndoza nupu ne FDC mwine chibagata ze sharing ideology wawo njegalira lwachi mugamba nti no waliwe mbere mbi between tibuhaburwa nupu and FDC what is that you think that could join us and we all become one the two parties why can't the two parties come together ne tuzimbe Uganda what are those ideologies that can join people together ne tukule chitu no of course chenja okutegeza bana Uganda tuli mu abnormal situation abantu jibagala to behaving normally abnormal an abnormal situation yes abantu jibagala to behaving normally twaina nge kibuzo mu P7 kibatubuzanga when would you drive on the right but go keep left ne but yes when you ngagamba singa the road is half closed yes when should you drive on yes enoga singa if the road is half closed oita chi ofugira side eri singa ne waliyo chi echinya you drive what the other side singa ro moroke efiride mu chi mukubo kakati ebintu ebisatu mu Uganda webiri kati bwayagalo sigale mbo you are keeping left togenda kuva ogenda ku parkinga okutusa lwali zibe echinya oba oba ogwe mu kinya muruko yekole ki emenyeke oba abo bange muruko efiriddeo gojirine mpaka lo bali gikola toli vaawo so nti ekitubeza mbibina kyovola apparently mu Uganda abantu banje ogano musa mu kibina ngate simwa ino kubera ngabo yogya na ibirozo bi no akati ono yali badde wa DP ono yali badde wa FDC no yali badde wa CPA ngabwate ngomula bwaloza lwaki abantu banje babuza ekibiina mwoli constitution yakyo waliwo kirabyeko awawa mukabwa nze tumuze oba waliwo girabyeko ebigendera byakyo ki nenkwata constitution abisomenga mu ebiri ojagenda okwesanga ebigendera byagamba mu constitution ebikola ki temuli tebirimu n'omugambo ekyo si kibiina kyo one time twagendako mu gundi ya ideology ogundi conference kakati nga bagamba nti buli omu ayogera ideology omayoli ki yakola yakwata bukwasi sente n'agamba nyina sente bweziti n'enjagala bino ebintu wammanga kuba otematema sente obiteeke kakati ideology bwe tugamba security defense education guni mbakyala bwebite oli enteekateeka gya ideology edifininga bwoteekako sente kale oyinza okusaba zizange ziri mbyanjigiriza ezange ziri mmaje akagalukandi kozi wage ngwa ideology ki amwe center right nganti ah abasuwe batu bali ayamwe komisi abasuwe batu bali so nti ekyo nti kakati ye conflict je tulina kati waona abaloza nti teri kibina kibaita opposition they are different parties ne olokuba mu tulwanyisa organization watu lwanyisa mu seven kwate lina kibina kibaita NRM NRM zote party chovola yaita na NRM organization NRM o urusi je twaitanga zero NRM zero kino chonga tukira ki zero temuli kantu muri mu kintu kya mwayi mu 7 ngabonda bonna bawereza abe kati ngabo dola ba oranya ne kadaga bawereza ba mwayi mu 7 sitwa kutoweza bagwanga kati wali dola ba kadaga anti omusajja ibali bagena mujja ka pula sinze na muleta mbu oranya te yanku bilanga andiranda ninga atido kuate nsonge iyo kati nga buli omu ayogera buki bwayambi oli okola ki okubera kana natuka na yes kali yes kana kana natuka na ganti gwe onkoledde emyaka abiri
kakati njagala kukyusa kifo. Hey, sikugoba. Hey. Kusyusa deployment. Olanya yogera. Oh, nanyini kintu. Mbukati wano njagala wono hey. Gwefuka vice mbo wa vice bwagala. Oli mu company. Hey. Waliwo omusajja omu. Kati kankwe omusajja omu doctor nga akyali mu government. Dr. Kizabesi. Eh, ngomusajja yaliwe wabwe nga jya mugamba. Bango bye. Musajja yali akula mu Yunura. Nga akula zino zibaita way bridge. Namuga bango bye ku mulimu. Eh, Dr. Gabagobedde ki? Gwo musajja wa mazima atakula ki? Nga akuba, akuba ebane gundi, Tamale mwagobye waki. Nga muga mukama afi Tamale twamugobye. Tamale twamwongedde ki? Twampromotinze. Omaicha ayita okugoba. We bridge eyo giraba. Yepima emotoka eziita ku luguudo. Kakati emotoka bwe jange esa kilo bakugamba biyiwe. Mukamange sibiwa nti aleta ataano. Lete million. We bridge eyo omwana okuva ku makya mpaka saa mukaaga abama ne million taano. Kati n'obwa PS bwa Minisitule ya Wakisa bwagala. Asinga Minisitule ya PS omwana ali ku we bridge. Kati okumujja kuwe bridge mbo mugambe simayambo ina office jomutwala ko agambo bo mukoze eki mugobye oba speaker obo bulaba oli okumujja okumfula vice president alabanga mukoze eki kubanga simayambo mu office mubadde mu bilioni 3 zaino kuzagaba bilapo kugaba ko bilapo bilioni yes. Mwofisi ya vice president ezikula ki? Ezirimu. Speaker wa parliament ya lagira. Ani agende bweru. Yabade ya chiefunza. Ya watamatemera. Aba agende bweru speaker mama ya jira lagagati. Gwe tenda. Gwe tokula ki? Eranga abantumale toruga. Tenda chechi. Sagara. Gwe sagara. Wanyisa. Waliku CBS nonjogera ku. Waliku nonjogera ku. Ndi mnyifu nyo. Nofu naba kuoleleza mama. Musonyi we. Naba saja nga wabira kutaka. So, ogamba. Tumuonyi? Adina siku muonyi. Nimu kugamba. Duwachi chichowa dole ba conflict yeyo. Eya abantu babiri. Nga tebalu wana mbu. Muna Uganda gufunemu. Nze mu management batusomesa we bat. Nti osobola kubera effective mu office obutasuka myaka 10. You can be very effective. Ono mu myaka 10 osobola kuba kone byoyia. Mbu osuka emyaka 10 oboli mukwonona. Kyovola bagane ne mbafumbwe mu kyusa ki? Ebisenge. Ebi ekitanda. Baba zungu ile nyumba ne bajitule ne bagena mu nyumba endala waberewe ekipya kyoga mantia sometimes mugende ko ne mu vacation okyuse kuki kumbera mukazi obere ko ne side eyo obukulembeze maze myaka meka gwe office eyi ah myaka eje 5 okay ochali 5 ochali ah no ma constitution fetwa buli office eh ebisanje ebya myaka eje 5 okyuse kirala akamara ko chimucho eh bwengena mu kirala iranga nsaba ki Echira. Newe mpanjagala okulemera ku constitution yaffe tukola ki kakati ono omaze emyaka abiri by the way nuna abadde deputy era okufuka speaker era nakyo kifu era amaze mbwa speaker na emyaka ki 10 kati ono aze abadde ko 10 egonesi bajifola yabwe kandi akakati kwa inza mubuza ruya rolanya kaya tugenti mukamawe walo ya mtu walanga tali nya kiki kyogenda okola mu office eyo ekipya kwa kati ola kati ola okumanga jegenti office ya dyna amanyi Oche ya tuka ngala abamawuli abamulinya ko lugundi. Naga abamawuli abarudde wano bobato ina diploma. Teda mu group ya parliament. Ke kugoba nandutu. Apo nabano bagoba. Kakada agenda wa mulimu abasigadde mu. Naga olibwa abamaze emyaka 5 mu mukyusi. Kakati waberenga kakati bulomu na akimanti ono ye mugagga. Kati bange Christopher akomyo mu office. Okuba gundi agenzi. Ekitegezo oli yali amugo baide ne koti ya muzza na mugamba bakuwana ngale ku gadi tosobola kola ki kuyingira kakati osanku ba vice president ebyo tobikola ki tobikola ali mu company mwakola bamwa promotion tajiagala agama njagala kuwe bridge
wafunira egwe buliijo kubanga waliwo ebiri waliwo etaano kati wabana wano babadde abagabana kwejo bagandi bannange ono omulimu yagusaana n'ojja n'obabuuza mulimu kigwakoze nedda yagusaana akoze bingi byogere tebabikola ki tebabyogera ntibabuuza bano ebiki opposition tuko okukyusa abakulembeze n'abagana okuyingira office abapya waliwo etteeka lya sponsorinze ngalisa mu honorable segona ngali muwadde obuyinza n'okufuga opposition nga bagamba nti parliament yonna enaalonda nga lead of opposition kati nowa NRM yalasa okujja naye simona aganze njawo kulya opposition nemuligana netugandwa nti etteeka erize kuyamba ki ngalimu n'akawaire mu speaker yanaabanga n'obuvunaanyize n'amaanyi agagoba lead of opposition kakati lead of opposition wabanga speaker asobola omugoba ani gwabaweereza si speaker ate nga speaker ava muki mu NRM kiba kitegeeza mbu okuta opposition yonna ogiyingiza muki mu NRM nengo ina speaker gwegikwasiza ngaera etteeka lyali ligamba eryebbago nga ligamba nti ba independent bonna speaker yanaabanga mukama waabwe tuvewa katumulemuko naye nga tukomawo ate tukyali fena tetujja nakuwumula lwa nsonga nti obudde nabo bututwalaganye owawe buliijo nga businga obwa minisita ngaabo baali bawadde nadduli omwana wawe buliijo tomunyumiza oli omusinga kwambala suuti njatabikola nze nyina abaana bemanyi abakoze kuwe buliijo nga nkulaga ebizimbe bakola ki nega nti nyina bemanyi personali nogawo yalinga kuwe buliijo kakati gwe balowooza mukekafa akasembayo ki wansi naye nga ayina amataka gali mu siku ya mairo kakati mugambe mbu kati mbwe yamuwabwa iddi bwayinura anenda bwa director kuba bwa iddi bunene agamba atompa director of information ngenda kukola ki kansigale ku kyalo wano enkuba enkubire nze mundeka wano ku stowa nze mbankuma stowa abantu tebabba mu stowa kubanga amaibuli ajja ku stowa ayina kamukola ki junior tugenda direct ku mama Kadaga. Mama Kadaga ofiridwa bikurumie ngavude mpala ngavude mweche ekifechine ekisava nga mwami kaija kyayogedde nti we buliijo naye nze njagala mbeere kati efuse slogani nze njagala mbeere nnyo feya nze sijja kukkiriza muntu kuyisibwa bubi mwami Museveni yasinga we buliijo ennene wano Web bridge ya gisinga wano era obusinga obunene ya bugaba ati gwe tunolidde bilioni 3 ezinza okuba mu office ya speaker andi bya vice president naye ono okutuno ya ne mwami Museveni naye ati ababaka abo byaguze okuchallenging akalulu ko bwa speaker nzo kwesanga nga twafiriddwa ng'eggwanga bilioni esoba mu mukaaga just gula buguzi babaka bayiseemu omuntu yekka ataaguzi yabadde sisemu jjo ne mu paalamenti eri ojja kusanga ng'ebiseera ebisinga nti ebiteeso aba ayagala biyite akwata obukadde abiri bali ababaka bameka kubisaamu bamuyisizeewo ebiteeso ebyo aba ayagala so nze saagala kutunuulira nti woofiisi erinaki wabula leadership ya Uganda wonna it cuts across abantu batunulidde nnyo ebiri mu woofiisi biki naye nze methodi nzikiriza nti ayinza okuba ayagala bintu biri mu woofiisi nzikiriza naye sijja kufunira muntu ayina kantu katini kubanga kati bilioni 3 mu woofiisi y'obwa sipiika ekyokubiri mwami kaija byayogedde yagoba gundi those organizational conflicts kubanga nze nasoma human resource management omuli naibi yasoma mwena mwabisoma tuita organizational politics era buli company na buli kitongole akola ki eba no organizational politics yayo organizational politics yayo era nechi by the nature to discuss ngacho nalo is organizational politics wa NRM by the kati gwetukola ki gwetulimu kakati mbo buli omuna afuna mu side jakola ki jayagala enda masu juni so organization politics dictates nti afuna sente afuna amani bebakola bati bafuga according to which nation
No, junior chali mukugamba, kati okiraba nti oli abadde ne office ya speaker ngerimu essente ngerimu obuyinza byonanga abirina ngerimu obuyinza kati ojukira luli emabega nti ngo travels nga klaka yazigaba nga klaka yakola list ya jinaga na approving na azikimawo ezimwongera obuki obuyinza obuyinza kakati bulanga obadde mpaka yane banne ngo naina obuyinza ki bwamanyi bungi ne ba minister bwe batalina kye kugambye ye web bridge zirimi bilioni za zake za gabwe nina zino travel azuri apo bajaga ndi nkwadde weeks ibiri neyanza nawo geno okudda nga site oyiwa amachi amatafali kakati ani owakabiwo web bridge wa web bridge abakula ki aha so nga maliza ebyo na ebikubya speaker kadaga bagamba sibya butaliimu sibiraba munnyo makulu kubanga wogama nti aluddeko ne president aluddeko bona baluddeko nabaluddeko bona bali mu bridge za agala nze kubera manyinze ni musajja akiririza mu dini nze njagala nnyo ekintu kikatinga across tibetogera kuwa dictator mu Uganda tebina kubera kadaga yeka wabula nga bagambye nti omuntu bwa serving emyaka 10 mukitongole mukifo bange kifo kikola ki kifa complacency naye naye ojifuna kutuka ekiseera nga ekitongole kitambulira ku katika bwe laba president Museveni egwanga amanyi nti abantu bano bwe nakola kino bagenda kola kino nabwe sitabikola era ye napima priorities zayagala egwanga actually nga nkipinga ine katolaba nti balese speak mpya oyinza okwesanga abantu bangi bayinza n'okwegoba ku mirimu nga wajjawo lw'oli akoze eki abaddewo mwai Museveni n'amala ava wano muyinza okubeera ne periodi ya myaka kubanga giri awo giyinza n'okuba nemiitirivu to stabilize kuba kati waliwo abantu over those 20 years ng'ono yakuleeta kati waliwo olusi nga bakuleeta n'otaddeyo nakusoma ng'empapula tolina nde tuwaddeyo okusoma kubanga omanyi mukama wo ki waali kale ono bwajja nga babalanga omukoonako juni yoyo tayina gundi yoyo tayina omanyi bakuwa lipooti oyo abadde ali wano akola ki muyinza okgenda okwesanga nti abakozi abaweranga 10 bagobeddwa mu paalamenti so kale kireetawo ekyo nti institution nti n'oli okwagala ojuzi nasanga wa poliisi sanga kwogera department mwali kuba baziraba nyinza omwere nti bwe bakyusa waliwo omuntu omu alina department gyeyali akulira nga gimazeemu ebbanga kakati nga bonna bonna abalimu kumpi nga yabafuula kye bali yazze abatuusa ku katebe ng'osanga mayinja asatu ali akademu naye timune omusajja nti agamba ffe twali baagundi kati mbwagala muneye kuleeta abantu awulire nga visioni ye ekola ki etuukira naye mba nga mwazimba institution ng'oli amanyi nga ttaka obugasi si wange tateekawo bantu bamubeezaawoku kunywererawo ateekawo bantu bamuyamba kukola mulimu atambula akole ki agende ogenda kiraba mu paalamenti ojja kukiraba judiciary yokayoka eriko nti abalimu bavaamu mangu yo kyovulamba ogiraba mbwe esooko shock seze ezisobola mwaye Museveni okuva wano ojja genda okulanga teri ps buli omu gwayagala naye nga mu nsi endala ba ps abo babeerawo kubanga mulowooza no mubalabanga bakozi ba gavumenti ne kati bano bakozi ba kibiina kya byabufuzi basooka kukebera ndowooza gy'oli kati zogo tune buli director ali mupuuni mu paalamenti wenaremu kakati so mwami kaija nga mmaliriza nti ebyo byonna byebadde nkunnyonnyola nga mwami kaija tannajjamu byonna bye buli agaa nti kadaga aluddeko kadaga akola kino ezo byonna teziri ezo si nsonga naye ensonga enkulu mwami kaija gye yayogeddeko nti abadde azimba power base organization oba ofuuse mwami Museveni ekintu kyatayagalira ddala yogera mu political science ne mu human rights kitakkirizibwa kwekuwulira oba kwekubeera nga ggwe bakuleeta mu kampani n'otandika okufuna abagoberezi paalamenti eyo yayisaako etteeka yayisaako oba kyayi kiragiro displeasure
Waliwo chebaisa okulaga oba obutaliwo. Motion of displeasure. Aha, chebaisa recently. Ekintu ekyo tekyayisa bulungi nnyo mwana Museveni. Because if you can rally MPs, okuyisa ekintu bwekityo to the head of state. So you are the threat because of the power. Kadaga yeye nga Yesu w'amaanyi naye ekifo. Kifo kibadde ky'amaanyi. Kibadde ky'amaanyi ng'omuntu kiyina ebigenderako by'amaanyi nnyo. Baakiwa obuyinza bungi. Sebuyinza naye baakiwa leverage. Manyi osobola okuba mu kifo nga kirina obuyinza naye nga tolina leverage. Leverage mwami kaija kyekimuga. Oinkwasa. Leverage neda andi walonda leverage banti out omanyi ku highway waliwo awatali kikumi. Nga bakkiriza nti ovuga byonna byokola ki byoyagala notukalo kati awo nasatu banaindi olwa water flow inza kuyunga kandaga akapa kagamba akawa speed limit so leverage kubanga isoka parliament yesalira omusala kati abaddawo nga yasalawo ani agende ebweru agomanyi kubanga gwesalira yasalawo ekiuzo kyali mu dilo tunatero kumaliza kibo kiri mu dilo kadago kuva mu mweye ntebe mwaba FDC chemufiridwa okola ki kadaga obutademo okubera chairperson owa speaker nga speaker I think so. No I think unedda kati obona ro inze struggle yaffe kujikendeza kujisa ku parliament kubanga kubanga lifiridwa ki no ndimo kwa no teriche lifiridwa teriche lifunye no I can assure you njagala kubuza omuntu gwe twalanga ekizibu mu Uganda wano nambe musibe wa Museveni. Yes. Nja kubuza omumbuli ekintu kimu. Baba buza ma abatula abata batuliriza. Mwai Museveni kyabadde ayagaga desperate ya kyagala okuyita mu parliament omu. Nekitayita. Byona biyiseewo. Byona bikoze eki? Biyiseewo. Biyiseewo. Bwe ba parliament nge bayite sobola to push back Mr. Museveni. Nemga, oh no, I will stop. Ebate kola ki? Ebate nache tukoledde. Mpaka parliament bamwita funga ro caps. Yanyimiriza bwelwa parliament ngano zali 2009. Nanga my brother, you have no liberation in this building. Ne wajjo mpaka parliament eri omulana ganti. Mbabaka parliament batuuka wano tewabeerawo opposition tewabeerawo NRM. Saga nyo kigazero ne twabira opo twabira ochi we narem chovola ba osanga semujwa afuna bulu 10 no 15 nga walirowozeza buli awakanye ya wala na be narem nga tweta akwagala semujwa mutikinga era tuma mutikinga oshegera naye wabaddo basanga abala bali woranya abala ali wakadaga bagenze kuwa deputy ne bagende wa mama chi mongi kubanga anita nze pastor emumanyi saa kumwega nga tuli mu FDC na pita mutabaniwe. She's a very generous woman bwaba ina sente azigaba baba talina kaka nimu kugamba yaba wadde sente yakunganya abaka bawita opposition nga kaluka akagwa wolobe yatwa nabata ku Centenary Park yena atajja ne bamuhoresa wezi nasoka nabawereza agaga kubeto ndera tujja kusinkana nebuli agende uwe ngavaone milioni ezi ngavaone milioni ezi kakati andi je nimugandi andi yeze akati bobano nimukuga abaka ba parliament batunulira ani ali generous ajjo bayamba okusoko kufuna ali royo silo yo silo yo aba opposition balonze amongi honorable amongi banga rasente yes bamunze rwaki yabada yabada singa gundi yabada singa council sibambi goba ya mu introducing ze Dr. Lulume na kulaga ababaka nga kukubi abali senior mumuli wa both of both mumuli amekomanda mumuli insereko nga yabasomesa nge kitegeza bo banga nungira kukola mateka oyo lockdown wali to inabo mukola ki omu avoidinga nene bagambo asatu matana bamukoze ki mwogo tubere ba mazima twa tuli wano tubere ba mazima tuli mukuzimbe gwanga lyaffe mwogo ase gwanga ki egwanga lyaffe era abaladalanga semuju ali mukubattira ki mwogo kubanga yabatadde mu aa yenda yabatadde mu mbera na semuju ki
Samuju ya singa nye na veme, baita mikuano je, nga bebu wala wala. Bebu wala wala. Walu wa bandu wa manji bali outspoken, babaka, bali outspoken. Baudu nga mikuano je, Samuju. Tebayo gede mkana akaluko na kona, wala kubabuza kufurapa, mgena kuro nani. Maybe twiga yayo gedo rudicha ku TV nenga Obama yali ku TV obaloza nyumya mbu nyumya waruwe ekiziwe kiri mugwanga lino kamani wane makerere waruwe pate bajita mugati pate junior jimanyi group ya bavuka babera ku micho kunkuruma bo ogenze wala dwali mwaka gwaffe gwenyini abana abo mugati pate abana mugati pate abo tebaina goba wagira Nebe basinga obunji. Ideology yabo mugati. Kati as a ogureta nibakubira mungona ka kaija bawo bawo. No ingira odawe. Doctor, doctor bawo bawo. Kata tamale najja tamale bawo bawo. Bekira ja kati asemba nga abadde ki? Ekitono. Oba ekingi Gwagenda naye. Boga no kulonda bayinza obutalonda. Nga bali confused. Abana ba mugati patabu. Kakandi ki? Mu parliament mwami kaija mwabadde mba mugati pati. Tewetaka kubeera mugezi nnyo kulaba kintu ekyo nti omugati pati. Era kati njagala kubuulira. Nogea n'obuuza Kadaga. Si ye handola we. Yaspendize sente meka. Bambalidde bubi. Nedda adugamba handling numbers eza sente. Mukana akalulu. Kubalonzi ebikumi ebikumi. Polling station age yafe yo mukyalo yerika abalonze ebikumi ebitano mwabiri ki bayinza okubula senogea n'obuuza oranya kulika akaluna ye waspenize sente meka njakuga neda wapi teri nkubulire atakute okuzise muntu wange teri atakute okuzise kati semuji agama sigenda bade ekikumi eki kati So habun. Some of you are Mugama, never been to be to the Obabuza and Timovi, Tajaku Angula, never Buza, Baba Tajaku Angula, Muliba make a mutu and got you come. Bumuga no Kuba, Karun Parliament, Muangula, and Boneda, Katimu resigning, Areda, Areka Tabia Vidara. Ever before Kabichi? Be what you want, no Abuza, independent again, I'm a constituent, Setawangula. Gabajino by NRM by opposition. Hejinga ekikulu mu musoke mu mwakalu. Ebirala mukole ki? Mubirabe. Nenga mugati. Mugati. Singa semuju yabadde n'ebisawo. Wali barabye nga bamukola ki? Bamulwane. Nenga ganda. Bagamba nti ne semuju naye yabadde n'ebisawo mbu be bamulira. Ne ate semuju. Buli muntu amumanyi. Nga ruyale nga ayogera mazima tayinza propaganda. Tayinza kwogera kigambo kyoyogedde. Taatawo. Gendo buze tatao. Tatao muide banga lio na. Nga yuge kwa wakawa parliament. Ndava mbuganda. Abadde nga yogeleri nyeri. Ita ya sendeza msefe. Yesemu jungandu. Abadde yogeleri nyeri. Nentia. Nengamba wange. Tutuale mpona mpona. Haa. Nentia. Tutuala supidi. Obulurubuchu uka. Na hebu liwamu ya badabu za semu jwe chumulita mkaguru wako. Nida kati ndi mukuga nkubuzize kibuzo akambuza junior za checha mulese manyi wabadde kadago ne wado force pitirike simulwana iyenga tarwana gasi iyenga tarwa nja kubuza nida nida nja kubuza kada ekirungi tacha ina buyinza kada osoro okugira mazima kadaga simulwanyi mulwanyi Murwanyi, litho, murwanyi. Adeka kati ngwekala okumutegera obulungi. Kia hekirire busoga. Arwanyi saji. Gendo buze bayiza akamusumba. Gendo buze na politician benarem. Tobuza bo position. Mama oyo mwana omuwala oyo. Singa katonda gana namufula omusajja. Yahe wali muwulidde. Abantu okumuyita mama. Mama. Ayayayaya. Kati nya kugamba. Teri kintu kya dasa sulyanga lugambo. Kuganga kati. Mama, nasanze juni yoyo. Nga akola? Ayaya. I love you, Adda. Kwa kwa kwa? Nga asumi no sefu. Ngezo seno zikoze echi? Choliko kadaga bado mchari waru gambo. Asiesi waru gambo. Waru waba gaga. Ngaba nyumira nyo ba reports. By the chiri koma ni nyoku badaba ina obuyiza. Ne sente. Era chovola, babira nyone wa chigato. Agamubu ulida. Wona abaga wabachi ama kuchare uwe. Aino mvuka boda boda kwa soo kupuza ako. Kati abamubu ulida, nabadeke uwo, wanabajize ati kuchare wako zaji, nima mwa briefing. Nima mwa M7, nduwa bila uku. Chibaita bambega kuwa rugambo.
kugaba gundi bapanga we bati kaihura twainanga ku audio bwa kaihura ngo muulira bamwo lugamba eh kati na gamba atya ngo rado mukola chi rumunyumira kana mama kadaga rubadde rumuomera ngagwe chokola irami chabali tamanyi abalabadde bawairiza ba MP banabwe abawezi trip yakandi guni namwe unyiza wamukolera bwoti mazima namusanza akwogera ku takwiera kugeri wadde bamwogera ku gwenge ipapula akola chi ngabikwata ngasaininga kubanga kadaga badde yetaga chi abade yetaga abade da kumanya okay kakati omesho ya feno tuli mukwebuza chichi chetfirida kadaga okubanga tali muntebe ngatumaliriza kambuze mama kadaga abana be bawe bamukolede okachi jero na yabadi ne birthday Ah, mwana simanyi. Chichi chotama. Yes. Nida ibaye then say rwale ntegera nti ndozalero bade birthday. E bade ya jo. Ha. Hala. Family ya bana be mbawe. Eh chichi. Eh. Ne yali mba. Eh chichi. Yali bada akora billboard. Ngayambukali akona za billboard. Happy birthday kadaga. Bali kwadwa kiza na mwaka rudu. Wacho wali mwadakalu. Wacho wali mwadakalu. Wacho wali mwadakalu. Enda, omanyi mbangatu mkuru. Omanyi katika ikanijia babu ulia real politics. Machevera atugamba, never appear to be outshining your boss. Tulabikanga ayagala. Okusukuruma. Nkamao. Echo kubiri. Machevera atugamba, tulabikanga. Ntulabika osoro kudambigere byachi ya mukamawo ani achikola much what macheveri au mukatawo kabagita the priest eh inaga ma junior mukamawo murage toliro yo go singa era no marova mu organization inegwa ajja kwagala era skolo mutufu yeta kusoma kitabe kimukwata kwa muita moi Daniel Arap Moi ali vice president owa wa Kenyatta. Yajanga mu office ya president natula ku reception. Abachikuye ne bajja ne bamuyitako. Ne bamuyitako saa 10 president avayo. Vice chichinto obadde andi wano okulinza anti munne wadde bakwetaga ennyo. Nawo olimba walize. Gundi eyo bwe yagwa bwe yafa Kenyatta. Abachikuye bonna baagamba kifala kyaffe kino gye kiba kifuka ki? President tujja kifuga bakimanyiramu emyaka egi ebiri nasooka nabakwatako nabakwalako yabakulukuta emyaka abiri mwegi era nze omukuga wagamba abantu sekandi sifala student wamecheveri simara gogera no nimuga sekandi sifala kubafa bamulabako nga speaker wa parliament sekandi ya inobuyinza sekandinga akanga ulo akanga baruchamu zabo nobalanga bonaba koze echi bakankanye bada mayuni eyeyeye ne sekandi yafuka vice naga mukamanga yagala obuyinza bwe cheki akobeza bu Kenya kwagala kumufanana mbo kitegezo ogwo mulimu agukola chi agusobola sekandi tayagana moto kanya atamalaka ne moroka zezi satu ne mujjamu naberamu kati akaungeza musangu popopo Nga yenyweramu. Bwa mutumo obubaka abusoma nga babukola ki? Ngabamuwadde. Kati agenda kuba nga vice president asinza okukola ki? Okuwangala. Mwaye M7 namala azikirira wano. Obalaba ne batayana sanga nti okukakanya abantu. Tuwe sekandi. Sekandi ono. Simusajja. Kati duo mulaba nga wayisewe myezi mukaga nga amazo okwenyweza. Notegera nti omusajja bulijjo simukadde ki? Wamanyika kati kadaga. Ensobi gye yakola yatandika naye okwagala okubba show. Si kuzibba office ya muwubuyi. No ndi mukugamba. No kati nkubulya politics. Yes sir. Yatandika okwagala okubba show. Abamanyi mwa M7 bamukugamba. Ne bw'omuwa amagezi tofulumwe bweru n'onyumya nti walo kamwa kabika sasiro ganga. Siro ganga mbage na bagene kabaka mutale nga ine dagali agenda okola ky'okufuna. Kakati siroganga ateka mukwenge abanyuya kabaka ojukira lije twagenda nangambo ono arabika ajja kuleta ki obuzibu namutta bwo mwa magezi sirika
ye kwedi ye abajja mu public agambe doctor no ekintu kino yakikola ki yakimpa nebwaba tuyagala kwebuuza mulimbe ko lero nze kwebuuzaako mukamawo ojja kulwa kuki ku mulimu nebulolaga mukamawo kakati nga juzi yalawo kulaga nti amuddamu naye nga ate badde eri munda ayogera birala ojuga kukyokuba abaka ba paramint yali yewandiisa ebbaluwa mbu yefulambu abuuza bwe yabadde mu kampeni nga noonya obwa vice chairman bwaki bwNRM n'alaga mbu aa ogwo mulimu nagukolera ddala omusajja ne muyamba n'ayitawo okutuusa omusajja amugee nti aa omuntu eyankwasizaako nankabirwa aba atandisa okukola ki okwabya okukuba bwe bakubula ebyaddemu eyo meeting gye baabaddemu nga byamubuuza ng'onoebwa ate bwalaga okwadimitinga nti kati gwe omulaga nti okoze ki ofuuse munene abadde amukkiriza okufuga kyapa y'amagye n'agitamuna n'agenda ewe mulage nti ekyo kyakola ki kyakabi gwenu nga ku ttaka bw'ozimba ki ebibyo bw'ozimba ebyo bw'ozimba ebyo yayituuse bw'ayagala naye bwe yalaga okulaga kati nga nakino nti ki ti akugambye nti ayagala kuwa vice n'ojja n'okitubuulira yeddeeta kakitunyumiza wadde nga abugaanye yalisirise yabadde ayinza okubaako bwamukola ki naye n'atuuza olukiiko ebusoga n'agamba nze sikola bwa vice kubanga tebuli muki buyinza nze njagala kuwe buliiji katokola bwa vice omanyi kyoba okoze oba ogambye abantu omusajja baalonda nti muli bajjega okubukkiriza kati omulala bwabuga kati oba oyigiriza ne banna okujeema kaakati fe abamanyi communism mwami Museveni azimba communist party abali mu kibiina kye kye beerabidde okutegeera kyovaola teri liida wa NRM atagenze ku China taliyo ali serious teri atagenze ku North Korea ekibatwalayo balabe ekibiina ekyo bakikola ki kakati guna ninsoma ekitabo kya Gorbachev ng'agamba nti mu meeting za communist party olwozi yatuulangamu mbu bwabeerangamu omukazi nga balina kye baagala okuvuga omukazi najja omuzimu gwa Stalin gunninnyeeko muzimu gwa saini gunninnyeeko kakalaga musaini ekyo takyagala kakati nga saini eyafa nga bakulaga mbu era akyasobola okutambuza ki communist party so kati mukyala KADAGA yabadde mu organization ng'ate mwagirimu ate ng'ayagala naffe enduulu z'opposition azifune kwegamba nga tosobola kuba na face bbiri n'omalako okay junior sibula abatulaba nga oyogera ku KADAGA tukoze loosi mukwano gwe ngago omusajja wanno omuntu ava mu kifo abadde bamufunamu be basinga okuli biseera ebisinga abantu bakukozezaako okuyamba nga nkompeyalinga KADAGA ne honorable Kuteesa n'abalala abaludde ennyo mwNRM KADAGA honorable KADAGA nga mwami Kaija bw'ayogedde kakuba buli muntu bw'alaba abalabe be mu kintu aluzinga judgment yes waliwo statements z'abadde akola ki ayogera naye nga bituufu kubanga era ekya vice president ekyo era okiraba nti munnange ekyamaanyi makini sebintu ebisinga badde bituufu naye nga eggwanga era nga baagaliza Uganda emirembe katujja musubwa lwabadde akwatagana nabo ne babadde agezaako okuyamba mu projects ez'abakyala weewaawo ezimu ezisinga obungi oyogedde bulungi ne byakoledde eggwanga ate ne batudda mu women empowerment alina bingi nnyo byakoze era abantu ebyabakyala bagenda kufiirwa oba womane MPO y'obwe bajja kufiirwa because nagambye tebuli muntu wabeera mu kifo era wabaawo ababadde bayambibwa abajja okufiirwa ne projects ezijja okukola ki ezibadde ziyamba abantu kubanga nga bwagee nti omu ku ba MP amonge ali generous agaba sente nze njagala nnyo omuntu alina sente ate nga azigaba ekyo kiba kirungi ate nga aziga kubanga mu Uganda muno mulimu abagagga abaziina naye nga tebazigaba naye nga tebasobola kukola ki wadde okuzigaba mu bubi nakyo kikyamu newankubadde okuzigaba mu bubi oba mu bulungi naye kintu kimu kyenjizemu mu discussion eno among yalimu FDC kati wa NRM tugende maaso
So banja baina sente nenga tebasola kola ki era bagabaza NRM yazina ngali mu FDC neda ayene da chyoga chadenga aliko ngane waba by the among eh nibwo abayine mitwale itana kuwa kebiri no gamba chikwasa gani yes eh sibula batula batugendida zechendoza onale bokadaga chaino kuza wakati sobolo gende bweru afuna mulimo mu UA asobola na safety the nonji naye kati levo je bamutusizzaako ya surviving assassination attempts bili kubulamu abatubadiringa nabo si bantu bangu Uganda muno balina history eyo nti baba baagala bakwavu waze baba baagala bakulayiko bwetyo state bwe bangeri yakitinga so kyendowooza kati okusigala ng'alimu ebyo ebya UN ebya human empowerment sigara nga akola nga bw'olaba wa KCCA yaliwo omukyalo omu Jennifer Musisi yali meketi kuba kati Honorable Kadaga talina jajja kuwandiika kifo nti njagala mulimu otuuka ku levo y'obwa sipiika odda kubwa vice ate ova kubwa vice oba odda kubwa president kyekitaswira nti ekya vice president yakigaanirawo so ndooza kati asobola kukola mu UN okusigala nti abakyala basi bamufunamu naye ne ideas akatalekeka olowooza ayinza okujja kwa president well kibeeri ku muntu eyo ndi choice ye sere spokesperson wawe naye ndiwe ndowooza nti tajja ayinza obutajja ku ekyo anaaba atatunikako naye osika tusoleeti ayinza okusigala nga ayisaamu ebirowoozo omanyi abantu abayisaamu ebirowoozo byabwe si kamera nti omuntu omukoma omulaba ku kamera nti ebirowoozo bye bikoma kati waliwo naba consultant nga ye bamwebuuzaako bwebuuza nga mwami bidandisali abantu bwe batyo batera kujja ku kamera naye omusanga bawe bamagezi kati nga bw'olaba mwami kaija ti ebintu byebyobufuzi abitegeera bulungi era abimanyira abiruddemu so can be a consultant but I don't think that she will come from president all right kale tuanza tuyanze gero kyali kumpeo mukuru kaija bugambo biri busatu akasoka ku KADAGA olowooza ye ng'omuntu love y'ensi ye anaaba nayo ng'avudde mu ntebe n'ekisembayo olowooza asinza okujja kuba pulezidenti olaba alozezzaako ekyoba president ekibeero kyekyayisa adda yakulonkingira ku kino kubanga owa president yabweteekerako okuba abadde abusobola ng'alina kino ekifo omanyi omuntu abadde n'emyaka egyo 30 ng'omuzindaalo gukujja neoba togwagala nga gujja kuba kati yagenda oba kati yagunoonya ate kalona yamuwa si oreta kati eno clout y'obwa sipiika y'obwa minisita minisita regional affairs bwe yayinaayina akati bagamba around 2011 baali balowooza mukama waabwe ayinza obutajja y'omu kubaagira ne bamobulayizinga n'akasente kwaliwo omuntu yagenda ng'alina naye gy'anoonya sente asala nga yakoze eki nga yatuuseeyo kaakati akati olwo ng'alina ki clout eyo kati bw'ataalinnya bwe yatya ekigere n'akizza eno tayinza kumala nga backbench emyaka etaano najeesimekwa vice president kuba president olina kuba ng'oli orator kubayita abantu nga kati nga bw'olaba singa kano nali amwedde eddoboozi ngeri ya Cecilia Ogwalo basalamu musomba nga lyalina n'agattako esivi ye ne sente awolumba naye waba tolirina eryo nti kubanga statement ye batekyakanga oba ontegeera statement ye bakyekyaka kati ogenda mugira emyaka gigenda okukuyiwa mu bwegiti yaho irobo ino kuba kyovola ffe ababadde ku politics wa kabalaza ne mbaya omukyatuwe muzira walo abatuka kati oba mukikola mutya politics office muzi nowe bweru si wanja ulo nnyo tuli abadde nga ne media nga asobologisa so naji friend nibaga speaker abaita aina na kitegeka ne yakaraga agamba ki so baranga nokubuza agamba ki ne uli kwade gabwa embu speaker kula ki abaita ngabaje ne kalabuza agamba abana bauli abo nzima manyi abuza agamba ki taina cha tuga bama nyo kugoba mbabazi bwe yavayo obadde omuuliza
Baba n'abaana bano bagoba luuma. Kati gwe balinde bagenda kubeera owolanya omulabe ng'olanya ebirungi. Bulijjo olanya mulungi. Nga bo kati omanyi bo balinga ba promotion. Nga gwe batunda ebirungi ebibijja. Media platform ya KADAGA. Yeah, easy. So that is where we are. We are. Yatomera yali yesa gabo yasodde okwesaddaka ku luno. Ne wano Museveni yabuliddwako amwesimbako. Kuno biri guno. Yabadde wakira mulomba. Nedda KADAGA kyerayagala. Nemugwa KADAGA kyerayagala. Ate bwe byabadde muwagizi we. Yali amukola ki? Amuwagire. Amulumba dda yali amulumba. N'atya. 2016 yakola ki? Yatya. 2011 yakola ki? Yatya. Ze ziba season zo zokola ki? 2011 Dr. Besi yali tajja kuba president. Yali ateeseteese nga ku bidandi sali gundi Kiyonga okusatu mwerabidde kwe kwali alina okujja kuva ku president. Bwe yateekateeka bwe yabatuukawo okubaigwa nti banne nti aha ekintu kimaze omusajja tumukole ki? Tumunume gamba ha omusajja akyayokya. Omusajja akyayokya. N'alumba mukazi we n'agamba manyi okwogera naye Museveni mutya. Musajja ajja kunzisa. Kakati agenda okukakana nga amaze okuvuzimba infrastructure naye ng'agiridi nga yakola ki? Yabakaanga nti omanyi gw'oba olumba. Akuinga banandala mafaabi bagundi bagaruga ne bagaba banjuba ne bagaffe tujja kunoonya ssente. Gwe kola ki? Lumba. Kati babidandi baagala okujja nga ono amaze omukwatamu 2016. Nga abantu bakyabaloga nti omwali mulina okukwatira ku kintu nga kyokya. Mwakitya. Nga buli omu amukola ki? Bamuga Besi omusajja walirinzeemuko. Bambabazi bagenze okujja nga nti nga nokya alina kyokola ki? Kyokwatamu awo we yali alina omukwata. Kati wano omusajja nga amaze okudismantolinga kyagenda okukola n'abantu be bonna agenda bandikola ki? Bw'anaamusanga e projekiti agina ate nze mbamanyi bannayuganda bagayita magoma gavugira aliwo. Amagoma gavugira aliwo. Ennamba ya KADAGA bagenda gisa mu blacklist. Tebaagala kulaba simu zaabwe nga KADAGA abakola ki? Abakubira. Abuge muzeyi mukazi oyo ali mwagwe era gwe tukwewuunya obadde musajja ng'ogumiikiriza olaba obadde okola bino wapi olimba obadde okola bino ajja nze twalina omukyala muliraanwa waffe yatunyumiza kye bayita obwavu yagamba yali mukyala wa Yesu Amala gyobuyita sijja Yesu Amala mukyala we n'agamba nti sente bwe zaggwa ojjubujjukira wano ng'emmotoka ziva wano ku sande nga busane olowooza pate naye sente batala okulya nga sente zikubuzeeko. Ononye ne wakagali akyamawo nga tomukola ki? Tomulaba. Agenda ataka kufuna busimu bwaba constituency. Maama, tata gundi afiire. Nga kitalo. Wazira buuji. Ndi kale, mobile money. Gundi, waliwo ka speech day ka nasale. Maama, ndi kale. Bwato bajja kukola ki? Gasigalidde. Omusajja mukazi mumuleke ebitiibwa bye ajja kufaana byo. Nonze nkubuulira bannansi betulina. Kaakati ng'olwo nkubuulire bagobi ba ddiiru kati ogenda okulaba line up ey'abantu abatulako okimanyi ewoolanya baali tebagendayo. Anti atoolanya anti si abayitaga ba trip. Mwofiisi kati muli mu ssente. Baba mpa ssente gye zikola ki? Gye ziri. Kati bwe yagenzi n'abagamba bannange nedda. Mbasonyiye. Naye bw'olaba twefumye nnyo nga weetaaga tuwogere ofiisi yange nzigule. Sijja kubuulira mannyo yinza obasanga. Leero ndabadde ku palamenti oyinza obasanga nti the other one has a politics, you know, as you are aware, but you are a very good man. Wanabagena omujukiza bwetwali Makerere, twali nawe, wanabagena omujukiza. Ojjukira eryasasiri bakukuba ng'oli Makerere. Activist wa amaanyi bwavu yane bwamuyingiza enaalibu obwavu buno Museveni ayina bakubankuba kye bajjuddeyo. That is what is going to happen. Ogenda baraba obalabe Mr. Speaker sa obaye banamwita dada ama mubeere bulungi Uganda nzibu tuyanze egeo nakole mutukkirize program yaffe ekuma nnaku olwaleero naye nga omukama ng'asiimye. We shall have the same show if all goes well. Naye nga musigala mukirozaako ne mukoleko research twetaaga tugenda kwebuuza nti eno 11th parliament
chichi chetu jisubiramu fe banansi. Zirana nso jitia. Are shorter services going to be worked on? Or are we likely to see things depreciating? Or are we likely to see things shining? Are we going to see things rising or downfall? Awusimanyi. Omukulunga asimye, kaija nga wali, tujua kuwa Tamale Junior. So please kindly keep subscribing. Temula babulabi, subscribe. Kuba saba. Watch, subscribe. God bless you. See you next time and bye-bye.